Okusala juma ku muzikiti gwa batabulike na kasero kukulembeddwa mu amyoka akulya sharia ko Uganda Muslim Supreme Council Sheikh Salim Bossa. Ona akubiriza abasiraamu okwala okugattika ku Katonda ekintu kyonna era bakozesa ekisiibo kino okwenenya bwabaawo ibadde tibitambula bulungi. Ono bwatuuse ku nsonga y'omuze ogw'omukwano ogw'ebikokojjo asibye abasiraamu okusabira eggwanga naddala mu kiseera kino eky'ekisiibo okulaba nga guggwaawo. Mwezi unagwa mambani, ndafusa ni nchi ya fene Uganda. Nchi ya mambu kwa alizawamu, uwamu zomu bi, ugweweze ugobule Ebisiyaga. Ndafeja ila amu subhana wa ta'ala, atutasi, alunganyia mambu. Oluvannyuma lw'okusala juma akulya batabuliki mu ggwanga Amiru Umma Sheikh Yunus Muhammad Kamoga ayogeddeko ne bannamawulire n'agugumbula abayise bannakigwanyizi abaagala okuleeta omuze gw'Ebisiyaga mu ggwanga. Musabbiiti eno Paalamenti ya Uganda yayise etteeka erikugira omuze guno wabula nga wabaddewo okutiisatiisa okuva mu mawanga g'abakyeruppe. Kamoga agamba nti kuno kuba kuyisa mu maaso okw'ekika ekya waggulu kuba obuwangwa bwa wano tebukikkiriza. Ono agumizza bannayuganda nti omukulembeze ggwanga si wakutiitiira nga wakussa omukono ku tteeka eryayisiddwa. Kamoga aliko kutaputa kwa koze kuva mu kitabo kitukuva ekya Qur'ani ku bali b'Ebisiyaga. Mu ngeri emu ab'ekitebe kya Libya nga bali wamu n'ab'ekitebe ekikulu ekya Kampala Mukadde bagabidde abasiraamu eby'okusibulukukirako ku muzikiti gwa ddiini ya Mundeeba. Bano babadde bakulembeddwa mu ssentebe w'abakyala mu ggwanga ku kitebe ekikulu ekya Kampala Mukadde. My name is Kenya and Sophia Safina, Veli Allah. Kati tulinaokolera mu ebintu ebirungi era bwe guba guweddewo era tusigale nga tukola ebintu ebirungi. Ono asibye abakyala naddala mu kiseera kino eky'ekisiibo okufaayo okuggyayo ekitiibwa kyabwe. Kirungi okuyisa abantu obulungi. Ogwo mulamu ekintu kikulu nnyo nnyo nnyo. Si kwambala kakaya ate n'oyisa abantu obubi. Tuyise abantu obulungi ate tumekinyeshwa nti abantu. Aleme okwekaanya omuntu wa kakaya ayo hajjati nedda. Abeera agamba hajjati azze. Ekyo kintu kikulu nnyo. Akakaya kaffe kano njogera ku bakyala. Ebeere symbol of peace, ebeere symbol of happiness, kugamanga muntu yena alaba nti oli mukyala musiraamu ate okola ebintu eby'obusiraamu ebitaswaza busiraamu. Ssentebe w'abavubuka mu Lubaga muziri mu disitulikiti Musa Samula naye akowodde abavubuka obuteeganya kusiiba mu kiseera kino. Abavubuka obubaka obwange bugenda nti tuyingidde omwezi ogw'ekisiibo bwe twayingidde era gwe tulimu. Tubasuubiramu kubanga mwekwata ng'obusiraamu bwe tulagira. Omuvubuka olina kweyisa otya? Olina kubanga okkakkanya ku mbeera zo, okuma ku mpisa. Abantu balowooza nti ffe tusinga amaanyi. Buli kimu we kiba kitaga fujjo bayita
na ye kekaseera tubenga tulaga ekifaananyi ekirungi naddala fe abavubuka b'e Kampala awamu n'okutwaliza wamu mu ggwanga lyonna. Mukibi Jamiru Kyabasinga y'abadde okuladde Deuta TV amasukkulumu.